like being there behavior. But up to parties, you know, disrupting political parties by buying some of their members and make them fight, you know, instigating those. Chairman Nyanzi Freddy Sentamu akulira Kunga, mchipine cha National Unity Platform. Wa ulira bino, abadagula ofisi ze kibina ki National Unity Platform, ngagamba nti bo, tebagenda kuzikiza. Kubanga wabaddewo envuvuma mu kibiina, abagamba nti waliwo abakulu, baba asalawo okugoba Kunga, bitundu ebyabwe. Ye Chairman Nyanzi Freddy Sentamu n'agamba, ye tagenda kuzikiza, agenda kusigala agenda maaso n'omulimu gwe ogwamukwasibwa. Ogw'okukunga bannayuganda bonna bitundu by'eggwanga gye bali. Wawulira bino ali mu disitulikiti y'e Busia ng'agenze okuggulawo woofiisi z'ekibiina ki National Unity Platform okwongera okubunyisa enjiri n'abantu baayo bongere okubukalamu NUP mitima gyabwe, bongere okubukalamu enkyukakyuka, bategere nti balina okwerwanako okugoba nnakyemalira mu buli mbeera. Tajja kutiisibwatiisibwa kubanga abamugezaako mutiisatiisa si be bamuwa obuvunaanyizibwa buno. Pulezidenti w'ekibiina Robert Kyagulanyi Ssentamu ye yamuwa obuvunaanyizibwa. Talaba nsonga lwaki omuntu omulala yenna avaayo n'amugamba nti yimiriza enteekateeka zo osooka otunnyonnyole Kunga kitegeeza ki. Ky'ova olaba omulimu agukwasizza maanyi era nga taddiriza ng'omulimu gwa Kunga ye agukoledde ddala. Kwata ebitundu by'eggwanga ebisinga obungi agenda abituukamu n'azuukusa abantu baayo. Haji Ssettuba musomi w'eddwago tutambudde naye. Haji Ssettuba ono asumulula ebizibu eby'enjawulo ng'ayita mu kusoma dduwa. Tagaba ddagala ng'abalala wabula akusomera busomezi dduwa, embeera n'ekutereerera. Bangi abasoomoozebwa mu ngeri ez'enjawulo nga mwebuuza bamugenda okuwonera. Weeyune Haji Ssettuba musomi w'edduwa ku ssimu 0703 31 325. Tunaazula nti waliwo abantu abakoze ekikolwa ekisooka, abantu benyinyiivuogaali bamutikidde ku mande nali mu kikaaya nga ndi mukusensitizinga batuuze bange propaterets twali musensitization ndikoti zezasiteolo erijo ensa zonna ziraga naliwa nali mu kikaaya ku mande nali mukusensitizinga bantu b'ekyebando propaterets taxi era abantu bonna bonna ab'ekyebando nga landiroads bakimanyi era ne message badde nziweereza n'olw'ensonga eyo abawandiise lisiti eyo simanyi gye baabijje era nze ndi wano kulwa NUP sobola kukolagana na mwami Museveni mu bbanga lye mmaze nga okuva nga ndi muto mu by'obufuzi eby'opposition sigendangako mwenaaleero. Nze Kigozirwa Zina Lubaama nkiikirira abantu ba Lubaga South B mu kitundu Kabo wanajja n'amukundi wa Nenajja tu. Mbagamba ekigambo kino abantu ba Museveni temujja tutiisatiisa na kulimbalimba abantu baffe mutuke n'abayomesi. Museveni okyalina ky'otugamba, siyinza kujja gy'oli, siyinza kujja eri bantu bo, sina kye mbaagaza, sina kye mbanoonyaamu, nja kulwana mpaka era ndisoodi okugulawundi sijja kuzikiza. People power. Our power. Erinnya lyange nze Ssemuli Daniel nga nkiikirira Lubaga South B. Kakati kino kya butiitiizi nnyo. Ndowooza NRM oba abantu ba Museveni balabika tebalina we bayita ne balowooza nti nno ate bajja kuddira abakansalaazi baboonoona amannya gaabwe ne bayita mu bantu abatalina kye bali wansi. Ebyo nno bilisita ebyafulumye tebirina makulu. Ffe tugamba abantu baffe nti musigale ku mulamwa era abalonzi baffe tubaagala nnyo mu kibe kwagala Angel Sweet Mama nga ndi member omu
Mujuvu owa National Unity Platform. Era nga ndi Lord Councillor representing Kawempe na wano ekitebe we kiri. Nze nno mmaze okulaba ate bino ebintu twali tubisuubira kuva mu ntandikwa nga tubisuubira kubanga tumanyi bwe tudiringa naye nakyebalira mukiitiizi nnyo toyinza keera ku makya ne mugamba mugenda muteeka ku list mukumalemu amaanyi. Nze ngaate switch mama neegaana Museveni n'ebikolwa bye byonna ne list ze sibeerangawo ku list ye yadde n'emu nzenze ndi omu ku bavictim. Museveni benyekedde ku makya n'atuusaako Mulema paka ssaawa za leero nkyali Mulema. Museveni ogenda kunsasula ki? Museveni watta mukwano gwange Richard Nabukenya nze yasikira Richard Nabukenya kati mwe muyinza kumpa ki? Abannayuganda mwenna abali eyo njagala twala omukisa guno okubagamba bino byonna byonna bye bali mu kusaculatinga zilisiti nannange si bituufu n'abo abantu abeefuula abadde mu ba National Unity Platform nga batambuza lisiti ezo nze nkivumirira kubanga pulezidenti azze ng'atugamba tulibalabira ku bikolwa byabwe bannange tetunnabagendako wa Museveni era tuli ku kitebe kyaffe okuva ennaku z'omwezi baagamba nti twagenda ng'era n'obukulembeze bwaffe bukimanyi nti tuli wano people power. Basawa tubadde wano nga tutwala omukisa guno okubategeeza tikiri mu lwatu 95% abakulembeze baffe abalonde aba Kampala okuva ku Lord Councillor bakansala ba constituencies omwenda tuli nabo wano kati era tuvumirira era tujjawo era tugaana ebyo byakoleddwa mwami Museveni n'abantu be ebyokuddira okugenda ku NASA ne bakuba bikaadi ne bagaa nti bakansala ba NUP babatutte egaruga bakansala baffe tuli nabo era tuli nabo era tukola kugenda waggulu tusaba okutwala omukisa guno okuyita National Mobilizer Fred Nyanzi Center mu mutu wa watu ayongere okuggumiza ensonga eyo kakati bannamawulire tubategeeza nti bino byebikolwa ebyobutiitiizi ago ge maanyi golaba ge tujje mu kukunga ennyo eggwanga okuba nga liri mabega wa kibiina kya National Unity Platform. Waliwo olugero olugamba nti mpologoma nkadde etegera ku mulyango naye kati ayo twagitega amaggwa tayina wajja kuyitira kutwala bantu baffe. Ekisooka temulina okumanya ebadde enkola ya gavumenti eno okwonoona ebibiina by'obufuzi ng'ekibiina ekivaayo nga bakitta nga bakozesa enkola ey'okugula abantu. Ekisooka obuwa buli bwa nguzi okuyita abantu n'obawa ssente ng'oli mukulembeze ng'ate obadde olina essente zandigenze mu saaviisi obulungi mu saaviisi delivery ate n'oziteeka mu kuwa abantu enguzi. N'olwekyo lisiti ezitambudde si ntuufu abantu bafudde ne beegaana naye tukimanyi bulungi nnyo waliwo bannabyabufuzi ababeera mu bibiina nga balina omululu nga beekweka ekiro ne bagenda ne basinkana Museveni n'abagula oba n'akola ebintu byonna byonna era mubawulira ebigambo ebiba bibavaamu bawuli akagabo byayogera ebigambo ebyo byatandika mpolampola era byatandikira mu ssente n'abalala bonna bonna bakyusiza. So bakansala mbeebaza bagumu bavuddeyo leero n'eddoboozi ery'omwanguka ne bagamba nti banna bagenda ebifaananyi bye bafulumya tebiri kiriya bagezaako okunafuya n'okusannyalaza ekibiina naye nja bategeeza Kampala eri strong nnyo Kampala ngumu nnyo eyo yagenda terida mikono gya NRM ne 2% twawanguza 98% ekibuga kyonna twasigazayo 2% era tubategeeza nti tugenda kulikuutinga abantu tugenda kuyita abantu ababegatte ku kibiina abo basigalayo abakyalimu NRM tutambulire wamu. It has been Museveni's behavior and his NRM to weaken and disrupt parties, especially young political parties like National Unity Platform. But I think this is not going to be possible. We are very firm. Kampala is strong, fundamentally strong, and it will never go back, it will never return to NRM. It is his character to corrupt leaders, giving them money silently, but I think we have been able to overcome this. We are going to bring back our people.
people and talk about this, you know, secretly. Maybe we've been lacking meetings with our councillors, but now we are going to make more engagements. I thank you very much. There's nothing like weakening our party. Whatever is moving out and circulating, flying out as the list of those people who defected from NRM, who were invited by N7, is a fake list. Pictures are not clear, and nobody is coming out to show any person that our party has been, you know, weakened. I thank you very much. Members of the press. Pagalo Badjuki Zantino, the information the Magaza Kokweka, what investigation is given on Mars? Is that billions of money is allocated to Kora Kungudozomo Kampala? If you think you are going to divert councillors, but Nakuru is absent, that is very wrong. To get Nakuru is absent, we are going to know who spent that money, and you are going to say that. So this business of bringing up diversions, the Muga to Afrika Councillor of NUP. Etubatwale Garuga okumitinga Museveni sawa zino mulimu okukolebwa bakansala mu kibuga Kampala kunoonyereza ku ssente za nguudo billions 3.5 ezirina okuba nga zikola enguudo z'omu Kampala. Ekintu twagala kimu, twagala nguudo mu Kampala, twagala emyala gikolebwe ne services mu Kampala, not this other business eyokola ki okuzaabuza bannakampala. Basiba ne banyabo tulinawo mayor representative ali wano nako olwaleero okuva ddala mu Lubaga division, the one and only, tumeta tutya Tatana. Here to show the government of Uganda, Mr. Musana, his government, that no mayor, no government leader from the national platform went to Garuga. We are all one, and our president is one, and only one, His Excellency Namchapa. As leaders, we are fighting to remove this government, and we are speaking one language. As leaders of government, on behalf of the mayors, no one is going to participate with the government in order to make sure that this man lives and lives on power. Our struggle is to remove him from the power. I want to know now, Valida was fake, our government, the mayor, ever chairman, ever chairman, against the president, over the country. We are big kids of fake, we are going to be on their behalf. We are going to be able to move. We still appreciate our local government leaders that have not participated in the fraudulent meetings that are organized by NRM in the process of patronizing them and hoodwinking them in the sense of learning and giving them knowledge. It's not right. Such organizers and those that are planning those meetings should communicate officially the leadership of the budget in the sense that we must respond and give them our leaders within the trainings and meetings. They cannot influence our leaders without the permission of the leadership of the parties. I send out. Thank you so very much. The leaders that have participated in these meetings. Thank you. People power, our power. They're doing what they're doing. You know, disrupting political parties by buying some of their members and make them fight, you know, instigating those fights, which is very unfortunate to the management of the to be like this. Because after NRM, Uganda will be, and there will be a new party that look to take over power. You can't keep on bribing people, calling them at night. But we know there are some leaders who sneak into their camp, and we are going to find out. Our party position is to make sure that we make more investigation about the people who may have gone
that come, we shall treat that accordingly. Do you have any disciplinary measures you want to put in place for people that have been on the point of intended group? Of course, our part has a point of conduct that we follow. Never such a way. We shall handle that situation. But at the moment, it's just a human. It's not clear whether there is any cancer of the national interpreter who entered the next year. That is different from our cancer in Kampala. Kampala people are conscripted, I mean, they are guided by the people. We have people power. Such that even anyone who goes there secretly and in a hide, they just sneak in, maybe, but we are not sure. If it is a rumor, we shall establish and we shall have a fight. We are here to establish that. Get it from the community. Power. Waimirira ku nsonga abagitegeeza amanyi bulungi eyamuwa omulimo tawuliriza bigambo bya buli muntu kubanga akimanyi omukama we yeyamuwa omulimo His Excellency Kyagulanyi Robert Ssentamu kitegeeza nti kyakola akimanyi era akikolera wansi w'amateeka teri agenda kuvaayo atiisetiise bantu bano mbu kubanga Kunga tebamanyi kyebitegeeza tebagenda kukkiriza bantu kugenda maaso na Kunga bannaabwe Nyanzi Fred Ssentamu akugamba Mulamu wago gwa kulaba ng'eggwanga lyonna alibunyisaamu enjiri y'ekibiina ki National Unity Platform bannayuganda basobole okwerwanako okugwa bannakyemalira nkakasa nti omulimu ogwo ajja kuguggusa kubanga bannayuganda abasinga obungi baazuukuse era ne bategeera omulamwa kwe tutambulira kakati bannange next week ku Monday bagenda kujja mu kooti Kansibirebe nebibakwata ku mubiina bagenda kujja ku Mande okugezaako eneera okukola ki okubeeyimirira okusaba bbeeyiro n'ebirala byonna byonna naye obubaka bwe mbawa ffe tugezaako okuyimirira n'abantu baffeera tujagenda maaso okukola ki n'okuyimirira nabo embeera yonna